Abanyumiru okulambula leero kano nkakoledde mwe mu ggwanga lya China ye wali olutindo lw'endabirwamu oluzimbiddwa mu bbanga nga luyita mu nsozi eyo waggulu. Olutindo luno lusangibwa mu kibuga Yuenchung nga luwezaako obuwanvu bwa futi 10.76 era bwe lwaggulwawo mwaka gwa 2020 abalambuzi okulweyambisa. Bangi bayagala bagende balulambule. Kampuni eyazimba olutindo luno abakozi baayo basooka kukwata biyondo ne bakuba endabirwamu okakasa obugumu bwe ziriko era ne kikakasibwa nti lugumu bitya nga ne wabeera watise watuukane wadde dawo ne wabanga we batakubye. Alaba bino China erina entindo ezifaananako bwe ziti eziwerera ddala 2023. Abalambuzi abasooka okutambulira ku lutindo luno baalagirawo obujega gwate lubeera lutyo olugumu n'olutambulirako ng'okaba bukabi ng'ataasasudde nga kitegeeza ssente zo ze zikukaabya. Olutindo luno lutuuka ne lubanga olweyasa kati n'ondabiranga ne bwe wayise n'omwagalwawo ng'omukutte ku mukono bwe lutuuka okubanga olweyasa omukyala omutano odduka weetaase naye ne yeerwanako yekka. Kati biri ebiragano by'emukubambu simanyi ndibeera nawe paka lubeerera mbu ndibeera nawe mu bulungi n'embubi wakakasiza nti mu bubi temusobola kubeera mwenna. Tolaba nti busire kwini bwegumya nabwo bwe butuukako ne bubanga obwekubya serefi girasi ne zibanga ezaatika tebwerabira kuleekana nga busire kwini mbuukiwu anti nga buleekana mu Lukyayina. Abalinamu ku nsisi bayitako babakutte ku maaso kyokka singa ogendayo ng'otera okkubwa eyabwa oba ensimbu nga n'ebyowamwe bitera okukugwira bwe totawaana kuluyitako kubanga oba wakalugendako ng'ebyowamwe tebyagala oyiteko weekanga obuuse n'ogwa wansi ate nga bangi basasula ssente balugendeko balulambule wabula bwe batuukayo ate ne babakaka bukasa okulutambulirako nga tebaagala si kubanga endabirwamu zaatikana oyitamu. Abalinamu ku zammwe nga mwagala okuziryako obwongo bwammwe nkakasa bugaziye mugendeko ku lutindo luno kyokka bw'oba olinamu ku nsisi laba birabe birekere kyokka bw'oba olinamu ku nsisi laba birabe birekere ababisobola abaana b'eggaazi abaasalawo ng'onaagenda ku lutindo luno ndowooza weetaaga kubanga okubiddwa olwo nga bw'oba olutambulirako olaba nga gwe batereddawo egiraasi wansi n'otambulirako kyokka enjagayo bw'ekuggwako ng'oli waggulu eyo wokakasiza nti ebyewammwe tebyakukkiriza olinye ennyonyi kugenda eyo nga tosoose kubiwa Kigali.